Atumwa tuye speaker wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni, Ensonyi omuchala speaker Anita Among, azifudde Obusungu, atumwa tuchadachi, atandise okuseducinga, obo kusikiriza abakola nejo Ssenyonyi, buyaba ise muyafesie, batandike motion, atumwa tuegamba antijo Ssenyonyi taina pisa, oloba muje kubwache ya person, obwaka chiko kano akako sase. Ate ku PROJOURN media nsonga ziba za maulire na gamba osoka ngano likinga video ategwe omupya no subscribinga no nyigana kade netubanga tweyongera yo no kujukizamu atemwa to shake mukisa ate yewayo kubanga kuyamba ku nsonga eziba ziganye nsonga ziba za maulire omwami omuulideko nawe osobola osindika obubakabo eri omukulu oyo shake mukisa naba kuyamba kunsonga eziba ziganye na inga omukulu ye Joel Ssenyonyi atemwa tu esawa yona bandi tandika motion atemwa tu emuja kuwa chairperson obwako sase olwensonga nti ate omuchalo no speaker Anita Among Ensonyi yazifudde Obusungu era kigambibwa kuba nti okusinzira ku post Joel Ssenyonyi jakoze ti omuchalo no yayise abamu kuba committee members be nabaita mu yafesi nabagamba batandike motioni atumatu ja Joel Ssenyonyi kuba chair person ngolo bagamba nti omukulu ali discipline gabagamba nti omukulu ali discipline era yajemedde ebiragiro bya speaker era nga kigambibwa kuba nti Joel Ssenyonyi yagamba nti bino byonna yabimanyira era abimanyi bino tusobola kubanga oina chokola mu government ya Tibwabura ngate otandise okosa naddala abakifunamu ate motu ne batavaayo kuteekako mbeera nagamba bino byonna ye taina ataina cheyidalikiride bakole buli kyebagala naye nagamba ati yetaina buzibu in the meantime yajasigala akola omulimu gwe era nga mu wiki eddako bagenda tandika okunonyereza ku parliamenti yeggwanga erya Uganda kabaginonyerezaako era ke kakiiko kano akakosase naye nga bino byonna biva ku ki Joel Ssenyonyi yateeka speaker kuninga namugamba nga report ya Uganda Airlines togitebolinga ku parliamenti lwaki yo ogisirikidde kumbe omuchalo ono ye amanyi byasirikidde ku report yeyo era nga tayagala etebolingibwe mu parliament olwokuba naye ajinamu omukono naye Uganda aha ebintu bya sabaji omuchalo ono yajikwese to an extent nti kigambibwa kuba nti bebamu kubajirikinze olubateekewo embeera mu report ya leakingibwa so tetusobola jitunulamu ngaffe abakulu ebintu byeggwanga erya Uganda omwatu ofaninseko naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga kumukutu.